oyisibwana te okukubulira kuno ku kitabo kya Yoswa. Olwaleero tugenda kutunulira Yoswa essuula esooka nnyo olukusooka kutuuka ku lwokutaano. Wansuba omutwe okuwamba banaggwano. Mukama tusaba. Tusisinkana embeera ezeegulumiza. Ezituzimbako ne zitutiisa. Tuleme kubeera ng'abaana aba Isirayiri abatya banaggwano abali wakati waabwe n'ebisuubizo byabwe. N'ebisuubizo byo. Tuyamba okulaba omukono gwo n'okwongera okunyweza ebisuubizo bye eri obulamu bwaffe waleme okubeerawo embeera yonna etuwangula tubeere bawanguzi ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ebigambo bigamba nti olwatuuka Musa omuweereza wa Musa bwe yamala okufa, Mukama n'agamba Yoswa omwana wa Nuuni omuweereza wa Musa ng'ayogera nti, Musa omuweereza wange afudde, kale kakano golokoka osomoke emugga guno Yoludaani ggwe n'abantu bo bonna muyingire mu nsi gye mbawa bo abaana ba Isirayiri. Buli kifo kye muninyangamu ekigere kyammwe nkibawadde mmwe nga bwe nagamba Musa. Okuva mu ddungu n'olusozi luno Lebanoni okutuuka ku mugga omunene gwe mugga Fulati ensi yonna ey'Abakiiti era n'okutuuka ku nnyanja ennene ku luuyi lw'ebugwanjuba we waliba ensalo yammwe. Tewalibeera muntu yenna aliyinza okuyimirira mu maaso go ennaku zonna ez'obulamu bwo nga bwe nabeeranga ne Musa bwe ntyo bwe nabeeranga naawe sikulekenga era sirikulekerera. Ekitabo kya Yoswa kitandika n'okufa kwa Musa omuweereza wa Mukama n'okutumibwa kwa Yoswa okutwala obuvunaanyizibwa obw'okulembera abantu okuyingira mu nsi ensuubize. Yoswa y'omu ku bantu abaagenda okuketta bali 12 okugetta ensi eno ne basangayo abasajja agawaggufu ono Katonda gwe yalonda okukulembera essaawa yali yakuwamba ansi nga Yoswa atandika okukulembera eggye erinawamba ensi eno alina embeera eya naggwano gyeyamusookera kubanga Musa yali afudde ono ye naggwano Yoswa gwe yatandikirako. Kino kyali kiseera kizibu kubanga Musa yali muntu wa njawulo mu maaso ga Katonda ne mu maaso g'abantu. Kye njagala okubuuza gwe ebinene obiwangula otya? Embeera enzibu oziyitamu otya? Owamba otya banaggwano obw'obulamu bwo? Gwe nange tuyina embeera nnyingi ze tuyitamu. Tuyinza obeera nga tugenda kuwamba mawanga naye wabeerawo embeera ezijja mu bulamu bwaffe. Tulabe engeri nnya ezaawa Yoswa amaanyi okubeera omuwanguzi mu mulimu gwe. Ekisooka, engeri Katonda gye yakolamu mu bulamu bwa Musa. Yoswa yali muweereza wa Musa, yalaba Katonda ng'akola ebikulu era omusanga nga Katonda akole ekkubo mu nnyanja emyufu nga Musa agolodde bugolozi mukono ogwe abantu ne basala ennyanja gaggadde ku lukalu. Ate bwe baamala okusala amazzi ne gabuutikira abalabe baabwe abali bwe bagoba. Bino Yoswa yabiraba nga Musa ye mukulembeze. Emisota gyabayitirirako mu ddungu n'abagamba okukola omusota ogw'ekikomo era ne gufuuka eddagala nga buli agutunuulira awona. Mukama agabirira maanu mu ddungu buli lunaku nga Musa ye mukulembeze. Yoswa bwe yawangula olutalo lw'Abamaleki nga Musa ayimusiza bimusa mikono nga ye Yoswa awangula. So Musa kakati afudde obuvunaanyizibwa ne bufuuka bwa Yoswa. Tewali mbeera gye yayitamu eyamuleka kyekimu. Gwe nange tufuna amaanyi okwanganga embeera zaffe, okwanganga abanaggwano b'obulamu bwaffe kubanga tulina obujulirwa bw'abalala Mukama bayisizaawo. Naffe tujja kubeera abawanguzi mu Uganda osobola okuwangula kubanga Mukama banno boolabye Mukama bayisiza mu binene bangi. Ekyokubiri, erinnya lya Yoswa tusoma mu kubala essuula ya 13 16 nti ono gwe tusoma Yoswa bamuyitanga Koseya naye Musa Yoswa gwe tusoma bamuyitanga Koseya naye Musa n'amuwa erinnya lya Yoswa eritegeeza nti Katonda ye bulokozi era oba Katonda yatuwa obuwanguzi. Ebintu byonna byonna Yoswa byagenda okuyitamu agenda biwangula kubanga Katonda yatuwa obuwanguzi. Simanyi naggwano ki ayimiridde wakati iwo n'ebisuubizo bya Katonda eri obulamu bwo. Simanyi abaali biri mu bizinesi oba mu byakusoma oba mu byamirimu, simanyi kiki kusukulumyeko, naye manyi nti wali ky'otosobola kuwangula nga kukkiriza okutambula ne Mukama buli mbeera yonna. Embeera yonna ekufuukidde naggwano gimukwase ejja kuwa obujulirwa kubanga buno bujulirwa tulaba mu Musa. Ensonga eyokusatu kwe kusimba ekigere. Essaawa y'okulonda ebisuubizo, y'okulinda ebisuubizo yali eweddeko. Kati essaawa yali yakutambulira mu bisuubizo. Ensi yali yaabwe,
naye bali balina okutwala okugifuula eyaabwe. Ekisuubizo kyali nti bwe banaateeka ekigere we wanaabeera awaabwe. Wabeerawo okusimba ekigere mu bisuubizo byaffe. Obadde osaba omukyala, amasuku gabeere magule, osabira musajja, brother bwakuyita ku kacyayi, tomugamba nti tolina biseera erabye. Osabira ttaka, tandika okunoonyereza ku muwendo gw'amataka. Oyagala kweyongera kusoma, tandika okubuuliriza ku kkoosi ezikwatagana n'ebirooto byo. Onoonya kwongera kunfunayo, tandika okunoonya obuli mulimu obulala bw'oyinza okukola. So olina okutandika okutambulira mu bisuubizo bye. Simba ekigere mu nsi iyo ensuubize, tweteweebaka bwebasi. Olina okusimba ekigere mu bisuubizo bya Katonda eri obulamu bwo. Ensonga eyokuna, ebisuubizo ebyokubeera kwa Mukama. Katonda agamba Yoswa nti tewalibeera muntu yenna alinza okuyimirira mu maaso ge ennaku zonna ez'obulamu bwo. Nga bwe nabeeranga ne Musa, bwe nti bwe nabeeranga naawe, siikwabulirenga, siirekenga. Ekisuubizo ekyokubeerako kwa Katonda kye kimu ku bisuubizo Bayibuli byeddingana wano atugamba nti omuntu asuubiza wano ye Katonda asobola byonna. Ebisuubizo bino bya Katonda asobola byonna, yatusuubiza nti anaabeeranga naffe, anaatambulanga naffe. Ekyokubiri, Katonda waffe nga buli omuntu kinnoomu. Katonda yali alaga okubeerawo kwe eri abaana ba Isirayiri ng'ayita mu kire ate ng'ayita mu muliro ekiro. Naye wano abuli muntu yasaasaanye nga tebakyatambulanga kiyinja, abantu bagenda kubeera buli omu mu wakaawe. N'olwekyo buli muntu ng'agenda kutegeera Katonda we mu buntu nga si wakulabira mu kire. Ebisuubizo bino, ekisuubizo kino kisuubizo kyaffe ng'abaana ba Katonda. Mu Yokaana 14:15. Obanga munjagala munaakwatanga ebiragiro byange, nange ndisaba Kitange naye alibawo omubeezi omulala anaabeeranga nammwe emirembe n'emirembe. Luyo 17, omwoyo w'amazima ensigo eteyinza kukkiriza kubanga temuulaba so temutegeera mmwe, ne mumutegeera kubanga abeera gye muli anaabanga mummwe. Olina okubeerawo kwa Katonda muliwo ggwe ng'omwana wa Katonda. Ekisuubizo kino kyatuukirirwa dda era agamba tasobola kukuleka, tasobola kukwabulira, otambulira mu kubeerawo kwa Katonda. Abaebbulaniya 13:15 agamba mbeerenga n'empisa y'obutaagalanga bintu bye mulina bibamalenga, kubanga ye yennyini yagamba nti siri kuleka n'akatono, siri kwabulira. Ebisuubizo bino ebyokubeerawo kwa Katonda mu buntu byaffe. Ng'oyita mu mbeera ezitali nnyangu, weetaaga okujjukira nti Katonda ali naawe. Ekyamateeka 3:1 kutuuka ku lulimi olw'okusatu yasuubiza nti yagenda kukulembera abantu be. Kino naffe kituufu mu bulamu bwaffe. Tuweereza Katonda owajjo, Katonda owa leero, ate Katonda ow'enkya. Ebyafaayo byaffe byonna bibaddemu ye, bye tuyitamu abirimu n'ebiri mu maaso ajja kubibeeramu. Mukama tuyamba okwesiga leero n'ebiseera bye twolekedde mu maaso. Tusobola okwanganga buli naggwano mu bulamu bwaffe kubanga oli naffe. Tulina obuvumu okwanganga banaggwano mu bulamu bwaffe kubanga tutambula naawe. Katonda ayinza byonna. Tuyambe twogere wamu ne Yoswa. Agamba nti obanga Mukama atusiima alituyingiza mu nsi omwo n'agituwa. Ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Kyokka temujeemera Mukama, so temutya abantu ba ku nsi kubanga kyakulya gye tuli. Mukama abavuddemu ali wamu naffe, temubatya. Mukama tusaba essuubi eryo libeere lyaffe. Kkiriza ensozi zonna eziyimirire wakati waffe n'ebisuubizo byo. Mukama zonna tusaba zifuuke musaayetwe. Mukama tumanyi ndi watusuubiza okutambula naffe, tolituleka. Tuyamba okutambula n'obuvumu kubanga oli naffe, ojja tubeeza abawanguzi, oseeteze ensozi zonna. Ebisuubizo byaffe mugwe byonna biri weewaawo. Mukama tusaba oyambe okutambula n'obuvumu kuba Yesu Kristo Mukama waffe. Amina.